Nkyayongera okugabana nammwe ebirungi ebiri mu birala. Leero ngenda gabana nammwe ate era ne ku mucungwa. Simanyi bameka abasimbye emicungwa we tuli, nga wali osimbyewo omuti gw'omucungwa era ng'ogamba omuti ogwo bannange nagusimba mu mwaka bwe guti ne gubeerawo. Bannaffe bamagulumeeru bwe bajja ne bajja mu Africa baasanga nga tulinawo emicungwa gye tulina, naye abalala nga tetugirina, era ne babeera nga batera okukubiriza abantu ku kibanja kyo oba mu luggya lwo beera ng'osimbyewo omucungwa, eppeera, ovakkedo. Era ebigo bingi nnyo singa oba obigenzeeko ebyabo abamissionaries ababamisani abajja. Buli nnyumba baasimbangawo omucungwa, waabeerangawo ovakkedo, waabeerangawo n'eppeera. Ebintu ebyo nga bo baamanya bali wala n'ewaabwe, naye ate nga tebaagala nnyo kugenda kukozesa ddagala lya mu malwaliro. Kale oluusi mwalabanga nga tebalwalalwala ne weewuunya, omuzungu oyo talwala, naye nga byakozesa bibyo bimwetoolodde. Bannange tusimbe emicungwa, beerawo n'omucungwa. Bangi tusimbye emiti ku ttaka lyaffe oba mu luggya awo, naye nga tolina ky'onogako. Ate omuti ogwo gulabika bulungi, ki ky'ofunako? Mulekeraawo okusimba ekisansa ekigenda okubeera awo nga tomanyi na ki kivaako. N'osimbawo akatimba kalabika bulungi. Bannange katusimbe emiti egyo egivaako ekintu ekisobola okuyamba ggwe n'ab'omu maka bo okubeera obulungi. Kati nno omucungwa tutera okugamba it's a cure for all diseases. Gujjanjaba endwadde nnyingi nnyo nnyo. Ekyokusooka kya byonna, omucungwa nga gu protectinga oba guyamba cells zaffe okubeera nga teziyonooneka mangu. Protects our cells from damage, oxidative stress, the foods that we eat and many other things. Ate era ekirala ne gutuyamba to make collagen. Ekyo nno kye kirungo ekituyamba n'okulwanyisa ebiwundu okuwona amangu. Ate era ne bituwa olususu olulungi nga lulabika bulungi. Bannange omucungwa tugwekwate. Ate era guyamba nnyo n'okwabsorbinga oba omubiri gyaffe okubeera nga gusobola okutwala eminnyo like iron, calcium, manganese singa oba olidde omucungwa guno. Vitamin C n'ebirungo ebirala ebirimu biyamba nnyo okutuyamba ebirungo ebirala ebyo okuyingira mu mibiri gyaffe. Kaakati nno omucungwa ogwo gwe gumu twagala nnyo bw'oba ng'osazeewo oggulya ate nga bw'onywa n'ekikoola ky'ebbanda, amagumba gabeera magumu. Amagumba gaffe gagenze gasesebbuka. Emicungwa tetugirya kimala, ate era n'ebirungo ebirala bye tufunye okuva mu mmere endala ne biba nga tebisobodde kujja bulungi mu mibiri gyaffe. Ne biyitamu buyisi, nga bw'obirya biyitamu buyisi. Omucungwa guba mulungi nnyo. Era abo abalina sukaali naalisabye buli lunaku lyayo emicungwa ng'esatu. Ogiridde otya? Saagala ogikamulemu mubisi. Njagala okwata akambe ogususe ekikuta okiggyeko, kusigaleko akabubi ako akeeru. Ogusaleesale guteeke mu kasowaaniko, gulye mpola mpola. Bw'obanga byogaayiza owulira nga bikalubo nnyo, yes osobola obbiwanda, naye ng'ebirungo ebyo osobodde obbifuna mu kabubi ako akeeru kali ku mucungwa ng'omaze okususaako ekikuta. Kalimu ebirungo bingi nnyo. Abalwadde ba sukaali bannange mwettanira okulya omucungwa buli lunaku. Waakiri lyayo ebiri, naye tugiridde ddi nga tonnaba kulya ow'ekyemisana oba ekyenkya. Togulya ng'omaze kulya kijjulo, sooka ogulye olyoke olye, kubanga it's a coenzyme. Gutuyamba okwabsorbinga minerals ziri, ebirungo biri bye tugenda okulya mu mmere gy'ogenda okulya, kakibe kyenkyakyo kiba kirungi. Ate bangi nnyo bazzeeko ekifo ku maaso. Musiiba mugenda mu ddwaliro, naddala abalwadde ba sukaali, abalwadde ba pressure. Bannange omucungwa gwekwate, ekifo kijja kukuvaako ku maaso era ojja kubeera bulungi.
gususe ekikuta okiggyeko kubanga n'ekikuta nno kya mugaso nnyo, nakyo ngenda kyogerako. Omucungwa ogwo ogusalesale mu pieces butono, oguteeke mu kasowaani ko, ogulye mpola mpola. Amazzi ago gaye, ebirimu obirye ogaaye mpola mpola. Ensigo tozigaaya kuzimira, nedda, naye omucungwa nga gwo gwennyini